Leema Namakula balina kye bafumba kosa ne mwana mulenzi Mudra esaidi eyo ate nga tuyingira munnange ennaku enkulu zino zisembedde omuyimbi munnange ate wali Nina Rose nga abyekola bitya wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina Tugi kosa ate ne Lydia Jasmine munnange naye yeekoze ebintu ate wali ku mikutu egy'enjawulo. Kakati ngenda kubeera nga munnange nga ntandika n'omukyala Leema Namakula kosa ne mwana mulenzi wali ate Mudra era nga munnange batutegeezezzaako wali Mudra ebifaananyi abitaddeyo munnange ate wali ebikutteyo okamala gwe alaba Jamina Tugi era nga bolabaawo munnange ate batusuubizaayo ko wali era nga bagenda kuseetinga munnange bali mu kuseetinga oluyimba ate wali olwakabi munnange ate wali tuni egenda kubeera ya boode nnyo omuganda wange gwe alaba Jamina Tugi ngenda kubeera nga nkuwa information ate n'atambula ku side eyo ku tuni empya eri mu kuseetingibwa wali mwana mulenzi ate wali Mudra kosa ate n'omukyala wali Leema Namakula. Kakati side yo nga nvuddeyo ewa Leema Namakula ne Mudra munnange waliwo n'ebifaananyi ebitredingidde ddala ennyo ate wali ku Instagram omukyala munnange omuyimbi Lydia Jasmine era nga bw'omulaba munnange anti tusemberedde ennaku enkulu wali batandise dda obyekola ebifaananyi wali munnange ate biyitirira ate nnyo wali mu Instagram ate bitambulira ddala okamalako obumazi. Kakati naawo omwana muwala munnange jjukira nti nno Lydia Jasmine era nga munnange alina oluyimba oluli mu kutambula ennaku zino oluyimba X wali ate wonna lukikubye ennaku zino munnange lukikubira ddala ate wali okamalako obumazi ku mwana muwala ono Lydia Jasmine bwe kitambudde. Kakati waliwo munnange ate wali n'omukyala Nina Rose wali kasimayo munnange ate abadde akataddeko wali era nga bolaba ebikumba bannange gubadde muzigo omwerere nkugambye nti nno tuyingidde ennaku enkulu. Kakati buli kimu kyonna kyonna ate wali kiri mu kutambulira ddala wali nga munnange ate anti festival season nga bw'okitegeera wali wonna gubadde muzigo mwerere era nga bolabaawo ebifaananyi bya Nina Rose munnange ate ebitwedinze bambi okukamalako obumazi mwana muwala wali omuyimbi Nina Rose. Era nga ku sayidi yemu omuyimbi Nina Rose munnange akyalina wali oluyimba era nga oluli mu kutambula ennyo ate wali otutte ebyange awe wali wonna ekintu kitambulira ddala oluyimba lutambulira ddala ate wali okamalako obumazi. Kakati nno bwenti munnange ate bwenkoze ngenda kubeera nga nkomawo ate ne update endala making sure nti no bambi osubscribinga video osobola ogimpira bambi like wali n'okusharinga ate wali gubeera muzigo mwerere ngenda kubeera nga nkomawo bwenti.